Yes, oli ku Uganda mpya, mwebale kubanga mwekomeddeko mwena abali mu bitundu eby'enjawulo, ate era wamu nyongera okutumira abantu baffe abali mu nsi ez'enjawulo, nyongera obagamba nti mubeere abagumiikiriza kubanga airport zagguddwawo. Omukulu Eddie Kenzo ku luno tatudde, tumaze okukizuula nti alabika y'ono omugole gwatuleetedde, alabika nti y'ono omugole gwayinza okuba nga gwatuleetedde, era kansuubire nti kaakati essaawa y'eno omukulu ono ajjukira nti ali Ivory Coast, wabula olunaku olwaleero agenze butereevu ku Facebook ye n'aba nga ateekayo ekifaananyi ky'omukyala ono nga tataddeko caption eri awo, wabula atuteereddeyo ekifaananyi kino naye nga tetutegedde kitegeeza ki era tetutegedde kiri ku kyennyo, naye nga ffe mu kulaba okwaffe okusinziira Eddie Kenzo engeri gy'apostingamu ebintu bye ku Facebook, abadde tapostingangayo bintu bwe biti nga bw'olaba ekifaananyi ekyo, naye asobodde okuba nga apostinga omukyala oyo atannategeerekekako mannya ge, wabula ffe mu kulowooza okwaffe n'okunoonyeza kwe tufunye kigambibwa nti alabika y'oyo omugole wammwe Eddie Kenzo gw'abadde nga abasuubiza. Tugenze okwetegereza nga alabika y'oyo omugole wammwe Eddie Kenzo gw'abasuubirizza ebbanga. So mu mwenna abali eyo nga mugamba nti si y'oyo omugole, njagala mube nga mwekkaanya omukyala ono kubanga ffe tusuubira ye mugole Eddie Kenzo gw'abadde abasuubiza ebbanga lyonna. Okusinziira ku biki ebigenda maaso ku Eddie Kenzo essaawa zino, kubanga wetwogerera agenda kuba akomawo mu Uganda essaawa yonna, agenda kuba nga akomawo kubanga twalabye ekiwandiiko kyafulumye nti bonna abali ebweru bagenda kuba nga bakomawo e Uganda. So tusuubira nti omukulu ono Eddie Kenzo agenda kuba alinnya ennyonyi n'omukyala ono okubanga akomawo naye Uganda, okitegeera agenda kubanga alinnya ennyonyi n'abe nga akomawo n'omukyala ono e Uganda, ate tulabe ki ekiddako, tulabe ddala oba emikolo ginaatambula. Era nga okusinziira ku biki ebigenda maaso, anawuliddeyo abagamba nti omukolo gwa Eddie Kenzo gugenda kukolebwa nga gwa njawulo ku gwa Leema, okusinziira ku challenge eriwo naawo nti omukolo gwa Eddie Kenzo gugenda kubeera gwa njawulo ku gwa Leema. So nyongera bategeeza nti omukyala ono ateekwa okuba Eddie Kenzo gw'agenda okuba nga atuleetera. So mwennawe muli mubeere kkiriya, mwetegeke mumanye ddala amazima, kubanga y'ono omugole bulijjo gwe munoonya. So nyongera obagamba mwenna nti musabuscribinge, temwerabira kubanga munyiga kade Uganda mpya, ffe tukola ebyakabi wano. So nyongera obagamba mwekomireko, ate mubeere kkiriya, musobole okubanga mulwanyisa ekirwadde kya COVID. Mubeere bulungi mwenna, mbagala nnyo. Information anaaba yeyongedde ku kifaananyi ekyo baku Eddie Kenzo, ngenda kuba mwongera okumubawa. So nyongera obagamba nti mubeere bulungi, mweraba.